Omulabi waffe omulungi nkwaniriza nnyo mu kanyomero kano we tukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjuzi nze Lubega Micheal. Enkuba yeeyongedde okukendeera mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Era bwe tutunulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ssemazinga wa Africa, bitulaga empewo enkalu okuva mu ddungu ery'omu Sahara nga zoolekera eggwanga lyaffe, ekireeseewo ekifu n'omusana okwaka mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Mu biseera eby'okumakya mu bitundu ebyo ebiri mu masekkati g'eggwanga lyaffe, ebitundu ebyo ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale tusuubirayo oluwandaggirize, olwo ebitundu by'eggwanga ebisigaddewo ebirala tusuubira akasana okeera okwaka. Yo mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubira akasana okwaka mu bitundu ebisinga obungi. Mu buvanjuba nayo tusuubira akasana okwaka mu bitundu by'eggwanga ebyo ebisinga obungi. Mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe tusuubira omusana okeera okwaka mu bitundu ebyo ebisinga obungi. Wabula embeera eno tugisuubira okukyuka olw'eggulo ng'era ebbugumu tulisuubira okweyongerako waggulu nga mu masekkati g'eggwanga lyaffe ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 28 awamu n'30 mu kitundu ekyo eky'e Nakasongola. Yo mu bugwanjuba mu Kaseese ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 30 ate yo mu Kabaale ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 24. Mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 30 mu kitundu ekyo eky'e Soroti. So nga ebitundu ebirala ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 27. Mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 32 mu kitundu ekyo eky'e Kotido awamu ne Moroto. Ebitundu ebirala ebiri mu bukiikakkono tusuubira ebbugumu okutuuka ku degrees 31. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebiri ebusukkansalo w'eggwanga lyaffe mu London tusuubira obudde okubeera obw'ekiddedde. Ate yo mu Dubai tusuubira omusana okwaka, ate mu Kenya tusuubira akasana okwaka nga bwe kakubaakubamu, nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 25. Ebyo bye tukujjidde mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera y'obudde n'olunaku lw'enkya tulindire mu budde bwe bumu. Nze Lubega Micheal.